Okulonda mu ggwanga lya Congo kwa kubeera ongina kuzomweza abiri omwezi gwa December ngurukano lulimu abantu abiri mu basatu abesimbye ku kifo ky'obwa presidenti saaka abantu abala abesimbye ku ky'obubaka bwa parlamenti wakati mu kuvuganya okw'amaanyi wabula omukago gw'amawanga ga Bulaaya gu European Union gusazizaamu abatunuulizi baago ab'ebyokulonda mu ggwanga eryo nga kino bakyesigamiza ku nsonga z'ebyokwerinda by'eggwanga eryo bye bateesiga bulungi. Gavumenti ya Congo esinzidde wano netegeeza nti yejjusa era neeraliikirivu olw'omukago guno okubiriza enteekateeka zaago ez'okutunya ebyokulonda n'okubirondoola nga bagamba nti naye wadde nga kiri bwe kiti beetegefu okutegeka okulonda okw'emirembe n'obwerufu ssaako obwenkanya era okwa bonna awatali kusosola mu bantu era nga baaniriza buli mutunuulizi wa byakulonda eyandyagadde okukola nabo. Kyokka omwogezi w'abakungu b'omukago gwa Bulaaya Nabila Masrali mu kiwandiiko kye yafulumizza olunaku lw'eggulo yategeezezza nti ng'oggyeeko ebyokulonda wabula n'ebikozesebwa bitono ate nga tebiri ku mutindo kale nga kijja kubabeerera kizibu okukola obulungi omulimu gwabwe. Bano era basabye gavumenti ya Congo okulaba ng'abantu be tebamu kulonda okw'emirembe amazima n'obwenkanya wadde nga tebagenda kubaawo kulondoola kulonda kuno. Mubamu kubeetabye mu kulonda kuno ye mukulembeze wa Congo aliko Felix Tshisekedi ow'emyaka 6 ng'ono yajja ku bukulembeze oluvannya lw'okulonda okwaliwo mu 2018 wabula nga kuno abatunuulizi b'ebyokulonda bangi okuli n'ekereziya Katolika baategeeza nga bwe kwali kujjudde ebirumira. Congo ereze etawanyizibwa obubinja bw'abakwata mmundu obw'enjawulo kumpi kati emyaka 3 nga muno mwe muli aka ADF ne M23 era nga n'amawanga ag'enjawulo gazze gasindika ya magye gaago okuzzaawo emirembe nga muno mwe muli ne Uganda. Mu kiseera kino kampeyini zigenda mu maaso nga buli yeesimbyewo agezaako okupereereza abalonzi be okumuwa akalulu era ng'ekirindiriddwa kwe kulaba anaawangula ng'ennaku z'omwezi abiri omwezi ogwa December omwaka guno.